Awe tulabili msajja mukuru bibekuru yavuddeyo ku media usemu na agama anti ye bigana ajja kugenda ajja kuvuga motoka ye akine mu state house ye yambole msajja wakoye baya wachize na bagama anti bibekuru sometimes ayogere ebintu ebitali kumulamwa ya kati bubanga bebe kulu dalo wagira NRM yagala president wa Kaguta Museveni gobadde ononya karuluke kakati ategwe onoba example chinga bakula zengo government ogenda genda ku state house we yambule kulu genda ku state house okwe yambula awonange nja kuvayo nga King Michael kuzese kubiyinza bwangu bana amanyi gange tukukube ku kibuka ku state house onogeza ko genda okubanga tebagenda olwa mpaka bagendera ku appointment so bebe kule bibyo gambo genda genda we yambulira ku state house jobo tuswaziza nnyo tutulabisa okitegeera guma embere ja kutereera buli kimu kijja kutereera mujamu kubaki tujamu kuba mu kiboko ageza na agenda ku state house mbi ye yambulira arwani ya dembere ya mwana we naye akulebibu nabalala banji baina abana abalala banji baina abana kati gono we example chinga we yambula yewe yambule busajja kibo yagala okulaga Badi bulaka ya gamba dato ina busajja kati ugenda kuba otulaga uswala buswazi tokola bintu bikuswazi oli mtu mkulu echo sija chikiriza nga Michael Muchinko ase omulabiranga ku tente belodi mwagenda kweyambula mungambe wo yagenze bilala mu bindekere Yeah. Che chigena maso twalabye twalabya abayimbi akachiko kauma avuddemu mu bantu mu bayimbi abatembo okunenyuka Ateje tu abalewe nga mkoze ka press conference. Ni mwaganyo kogeda. Checha vudiru dala. Checha alitila wane kubanga batu kamumbeda wetu. Nze, Dr. King Michael. Yes. Nze, dancer representative kukachika kwa Uma. So, saga la nyo insongezo zogera konze. Kamba nja wane, nga betuwa salao nti tuina president, tuina secretary, tuina mwogezi. Kati nze mbasagala nyo zigendamu nga seri na committee yange naye nga kyo ekyabaana okuba emiggo kyava ku neeyisa yaabwe etali nnungi naye nga tusaba abaalumizibwa basonyiwe abakibatuusaako okitegeera kubanga kireka waliwo miscommunication naye nga buli kimu kigenda kitambula bulungi twagala abaana abo batuwe kochi ku time nga betunonya kye kyavaako na kye bali baagala tusobola okulaba nti bakifuna kye bali beetaaga Yeah, so ebintu bigendera mu steps Yeah. Okay, mwabatukirira omukulembeze ne jono Salim Sale endongo bagitaddi endongo banatero jita endongo banatero jita kubanga nze kyendooza nti President Museveni bwaba yakola yata byonna ebyali bigaddwa nata supermarket si nata motoka nata hardware zi nata utale fetu ina nyoche twa mkola nga bayimbi era jja kumala kolechi ate ndongo neche tagamu obugumikiriza bransonga ntinze we nayogera kone president we Kaguta Museveni abantu bangi nyo bagama nti pwe tugenda okola omukulembeze toyogerera yo byaffe nenga ate tasobola kutayogera ku bibyo nenga ate ne bya industry tubyogera ko nze nganze kati akulira abayimbi ku kitebe kya Uma kyali kinkakatako okubuuza President Museveni tulwaki tata ndongo era bwe nali omusteeta osinawani ku mukono nenkyogerako lwaki tata ndongo n'ensonga gye yanyinyonnyola nagendo gitunulamu gisengejjamu nga ndaba ntuufu okitegedde kuba yagamba nti Michael ebintu byonna tugenda tutampola mpola naye endongo tugenda gita naye ekikyatusibye okutendongo yensonga nti bwe tunaagamba nti tutadde endongo mu katugambe tutadde theater La Bonita owulira abantu ababadde bagendamu 1,300 bagendemu 1,500 nga bakipinga SOPs tetujja ate bagaana kunywa mwenge ate omuntu anywedde omwenge omumanyi bajja kugenda bakuume distance naye banaatamira bajja kwegatta bajja kugenda bakuba oluyimba olwakabi nga mukomuko okitegeera oba byaddala abantu banaakuba enduulu amalusu ago mukoogo kubakola ki ne bagamba tulindeko kati vaccine iyo yazze vaccine abantu bali mu bagema era kyenumanyi ekiddako kyakutandongo so abayimbi abali eyo temugamba mutetubafuddeeko ngafe abakulembeze tugezaako nnyo kyetusobola n'ebintu bya gavumenti bitambula mpola ate nga tulina okukolagana nayo But Michael
mulimu amabala gakola mu kujju kujju tetuuliranga konti oba bafunye yo mulwadde wa COVID lwaki tebagoberere eyo gundi protocol ne bamanya nti gana amabala gakola mu kujju kujju gakola gatya lwaki gote galwaza Eche cha mabala ndoze lola bandi polisi bakwata era nawo kiraba bandi bakikola mu kujju kujju na yewe banata mabala officially ojja kulaba nga abantu baddamu okusanyuka ekya bakikola mabala obalabe era nti polisi ebeere bagamba temukunganya bantu tetunagula mabala abakikola mu bukyamu batereezeemu kubanga bajja kulaga nti gavumenti ekolaki erina beereka ne bakola abalala ne batakola okay ogenzi ku nsonga eyinyini ogenzi n'ogamba nti twenga akulira abayimbi wagogera ne pulezidenti we Kaguta Museveni kati ate sindi mwamugyeko gwe pulezidenti kwendi kachiko committee basagalo nzije mu bigambo nawo kimanyi sindi ya president wafe atera njagala abantu abali eyo tuwe sindi ekitiibwa njagala tumukiririzeemu betutekiririzeemu ngafa abayimbi titugenda gena maso tukirize nti Wike Benda yalekawo entebe najikwasa sindi tukiririze mu sindi kuba sindi nzide so tumwe ekitiibwa nga president otherwise nebirala bijja gena maso okutereza kati ngawe mwala wetwafunye eno diru ya microfinance support center otige nebirala bigenda kuba bijala kuba bitambula mpola ne akachiko mu KHT bwona KHT bwa mujja kulaba ngachi nge bintu bitambula bulungi nebe mutaka KHT bwa na dala upcoming aba bazala wa aba uma mwali bade mukola chi mukiririza mu kibiina ekya uma kubogenda okulaba bonna bonna abazala wa uma nga tekuli aina nyimba bbiri oba ssatu okitegeera so singa omuyimbi avaayo nga kamiliyoni kubanga memba wa uma omuyimbi navaayo nga Bobby Wine memba wa uma omuyimbi navaayo bebe kulo okitegeera wamisa kisema kula abo ne batandika okukolaga nti tebakkiririza mu bukulembeze esobola okuba impact nene naye ogenda olaba bonna abavaayo okuwakana abaagala obukulembeze nga bonna balina abadi okitegeera so balina okukola ennyo okutuukiriza ekyo kye baagala lwonaku olwolwaleero tugenda ku concert ey'omukyala Evelyn Lago yaleero kyete concert naye ate ekyatukuba ekikwa omukyala Diana Atwine abe bamu ku bakwasaganya Ministry of Health yavaayo n'agamba nti tebabimanyinako ate nga bali Evelyn Love ne banne bayina document oba bayina approval okuva mu Ministry of Health yabakkiriza okukola concert ya charity kyokka omukyala n'agamba nti tebabakkirizangako ensonga eyo gyogerako kachogamba concert jeri ba jeri omateliyo jeri yatandise tokugama tofata biri baba bagamenti tebabimanyiko ninga concert yegenda maso agogemanyi gaba yimbi kitegera sera bwe bajeri Evelyn Lago ngena muyimbira ko nenya muyimbira Freedom City kitegera lero ninajenda ga so ntaba ne bebe kulu ngeri ja tajja mukoza motoka aje mukuyimba watayimbira ko Evelyn Lago aja kubera laze mpise mbi at least jango oyimbe ne bwo baluyimba lumu walulite wasasola sente mukoza kati bino bya kuyimba buyimbi ne bwo yimba luyimba lumu nga towadde yo sente tujja kusima ne bwo tujja tujja kuba kiraze mpise mbi bebe kulu jango oyimbire ko Evelyn Lago tayina che yakola Okay. Twala bechali bo big guy ku state house over the weekend yeah. Nena ye yafunye etulie lyabadde abangize ebbanga ngali yabadde akuteka ka serefinga yetolola ku state house big eye fetuli family muchimanyi tuli family ngawe mbaga nti ebintu bino bitambula mpola nebimala nebituukirira so n'obuguminkiriza nabo kirungi nnyo ngawe mulabanze bwengumiikiriza nze nimusajja mugumiikiriza lwansonga Uganda tegena vaawo leero so big eye any achievement jatuukako tuba tusanyuka kuba mulaba muyirawo nnyo omubiri ne bebekulu yagana omuntu ala mu state house navaayo ne nga rush bebekulu teyatwala big eye mu state house ne tunizenyiza amapesa okulaba nga ne big eye yatuukako mu state house nga te bebekulu si ya mutute so kyakabi nnyo ekyo ebirala mu biveeko nimwe mutunulire big eye nga tumaliriza King Michael ensangi zino oba COVID yabayingiramu abayimbi ensangi zino muyitirize okukuppa ennyimba z'abantu z'abayimbi bannammwe naddala ab'e Bulaaya ate nga gw'omu kubba okubatwala byakayimba kefaananyiza ka Burna Boy kyenjagala abantu bamanyi abali eyo music is a test music is a feeling so njagala bategeere nti nze enkola yange sola givaako owulira eyokuba nti nyimba ezange ne nyimba ne kuzabananga abalala otegeera abakolaki
abanyimbiddo bulungi so no lecho njagala abantu bategeere nti ngate mugenda mu babandi nalabye ababandi ndaba bayimbe nyimba za fe ne bayimba muko muko ne bayimbe ze bulaya zi ule ne bayimba zani ndaba temukola chi kote mbabuza so njagala abantu bali bategeere nti in Uganda we don't have copyright nitegede tetuina ekintu kyabaita copyright ngabo ganti mukopa katindozo chitegera we don't have copyright tinewo no kopa chitegera tojja kuba anti tononyezwa kuba tewali copyright tubali abalala bakopa bafuna rights chitegera nefe eliteka tebiliwo so tusaba aba member ba parliament abayimbe bwe chikakatako echo bachikole konechera bwalwe chintu chibaita cover cover kwe kuba anti ozimu luimba lwo muntu no luimba bulungi chitegede so aba peace square be bali Rwanda nga neba mozene radio je bali ba peace square bayimba luimba olwa nakudata neba mozene bali luimba abantu bayongera kusanyuka okitegedde so olo luimba lubagamba olwa big party njagala abantu mulunonye oluimba lwange olwa big party lubaga lufanana onda lo olwa Burna Boy so Burna Boy yajja wano yakuba ekivulu ku Sheraton so nze njogera ne Burna Boy okitegedde oyogera ne Grammy winner so bade ki so kakanze nze ni dancehall artist I recognized worldwide kati so Burna Boy wajja nange nayagala mukube surprise kuki ku show yo wali muimbire mwaka imba ke mu version yange ninga bwakola ki bwaimba ke it's not bad as long as mukolagana no yogokoze ki so nze sirabanga kikulu atene kila nine nyimba zange nyingi mpya albamu ya igendo fuluma nine nyimba mpya nyingi nyonyongo jeke bya bantu bibakola ki bibe yogeze bitali mu magezi ki njulide so abantu batugire nti tuli busy tulimukola music music yo wa abantu otegedde so nyala abantu bategeere nti album yange eli hot uulira eli hot atera nyala abantu bategeere nti omuntu okuyimba kati nganze mbadde sibawa music mabega ko wali nga nina ebintu awanya nina stress zange ne kati bwembanga obwongo bwange bukomyewo abantu ngenda bawa byebaagala ate nze mbeba z'abantu mmwe bawagizi bange mwene banga limumaze nga mumpagira ne ba DJ mwena ba DJ ba aba Uganda ne ba DJ abali abroad ba DJ abali outside the country mwaba ne nyoko laga nti abantu mba kubi muko muko ne kusawa ya kakati nga chaku bisa abantu enduru luimbo olwo kugamba sima ina kumanya obwongo obwo ne baza Katonda yampo obwongo obwo nti esawa ya kakati muko muko acha competing ani nyimbe endala ne nga chechi mukipinzo kuba nti acha competing it's the DJs kola abantu bacha mukipinga mu loop so ba DJ mbeba za mwina mwe bale nyukula ganti King Michael legend achaliwo ala albamu yange ne pye gendo okujja era mba sababu DJ era tujikwate tulaga abantu nti omuyimbi abeerawo every time okitegedde so albamu yange pye genda fuluma ne sigenda kuta luyimba lunanga tebanna tandongo okitegedde bulungi chovola banange chinga katako kola abantu bate ndongo genda kuta music abantu bazinire dala nze dancehall artist okitegeera ali mu Uganda wanakubira dala dancehall mbadde mu bya politics mabega ko wali nembalekera gapu tewali akubye dancehall era paka wenzize bya politics bya wedde ndese dancehall okitegeera so tuve mu byobufuzi kati ayagala mayiko zine ngoma okitegeera deva mu birimbo atabadde wagira alabadde wagira eri ebyo tubiveeko tukube bukubi ngoma kubanga yensi mwe tutambulira okay yeah Michael kati ako ko badonywa kacha ako baba eh kanu kalaba kanu ka kunywa ke katukola ku malobozi okitegeera okunywa kanu katukole dozi no bela kati ngolo bali nabadde mu studio tune impya mujirabi wabo obo kunywa bwe tunywa nebutu weweza wano ku throat ogendo kasuka nti lwalero njagala kulaba olwalero njagala okitegeera so no wange dozi lisaza bulungi so chakabi nyo kubanti abantu abali banzikiririzamu ane nange era sidi abavaamu made manyokedde kawaiti water ne tambulizamu tonda abantu nchali kwalali no vinyo okay Michael ogambye oyogera ne Burna Boy wa ugenda kuta albamu yo soon yet ne albamu ye yawangu de Grammy wamwebuze zako engeri gwe yokuposhinga mu albamu yo so that obetu erabikira ku BET kwa awards ezenjawulo echo ate Burna Boy si ayino chinkolera yeah nto sobola mwebuza ako na ani mwebuza ako bintu ogera bingi na ate echo si ayina na ye team ye ekola promotion ye bichikati mba ye team ye kati echo mbani nafuna team tegeranga bwe nakwataganye ne
Big Nash. Mkitegele na kwa taga nyewe producer mnene Big Nash. Mkitegele. So, tugenda kola ebintu ebyakabi. Mkitegele bulungi. So, Big Nash haba kola chi. Asolo kola ebintu ebino kola. Wachovola banze kola na ba producer ba nene. Mkitegele. So, ebintu bigenda tambula bulungi. Muziki gwange. Nze, osente zange. Nze nzo funa music industry. Nzije abroad. Nzije wanatuno nyo. So goroza lwaki nzija abroad ransonga aba marketing omuziki gwanga worldwide we bali abalinza album itambule olire nga tenzireyo Sweden, Canada, Germany, America, China, South Africa, Dubai okitegeera byona bigenda kuddamu bikoleki bitambule lwakubanti nkomiyo ne HPR roza kyekirire meseza muziki wafe okutuuka kweyo nomini Grammy nominations za BET ngojeko lwa musuza kyekikyali meseza muziki wafe okuva musoza we ya chocolate tulabanga music wabayimbi obanga bamutaddeyo okuba okubera nominated. It's the marketing kwina kwe marketing okulabanga otuka yonajo yagala okitegedde. So packaging and marketing o packaging zotia content wo okum marketing okutuka kwe yo level erecho nchebaza Kenzo ntaina management em packaging obulungi na crossing borders okitegedde abayimbi abamu byetulakinga mwishitegede nola banga hawa imbi bayi imenyimba nungi nenga teba problem jetu ina wanonti the artist hawa imbi ba manager baba imbi haba wano ateba manager baba ba soloza haba imbi kufuna senti na haba imbi mweke njini mweke mwishitegede utegede wache gani yes. Ti manager uumu imbi mtufuja kuteka mu senti ya teka mu manager senti okusinga ate manager uteka mu imbi senti so you know problem ya man yes. Tisingofu na manager ngabo uchula nti manager nga ya kuteka mu senti abaso ulo kola chi ukutu sajo ya gala nikati nzengeli na katijeni na walodi nga bandi nyungi na chilo uza ku ndia ba imbi temuli trust wathe mtu akuteka maka senti ke no muiwa ino utandiko gamba ye ata nziva vichibi chikatu tunulide chatu kakuba bitu sine and events ande ya wateka nga maka senti ne bama iza bama iyeyo neyo problem mtu ya ba imbi tuweno buku minkiriza yes utegede buokola MOU no company obane manager obanani ji following otegede baba gamanti tugenda kola ne chivulu ku Freedom City muina ko 20% na 80% Freedom City nebebo gane jula ne gweri tozimba mutima manager akikoledde otegede kuba bukubi ndongo kola bantu shedda ko mugamba katika anto ale 30 oba 40 nchitike na yeo kuzimbo mutima na chochi vinyati nini yate ni business hizo nina mtu wazimbo mutima awamu vinyo saba imbi echi nchivaga amanti wabufu nye management inge kuata kuhulonji tofa nyoku cha sente soko tunulile masi ili jolaga kuba ebili unji jibikolachi jibisingo kubeida ya nsiza